kiruubirirwa Ssaabasajja Mmengo okuleeta ebirabo bya Ssaabasajja Kabaka byanaasiima olwo bifuuka amakula. Kino bakikoze nga bagoberera ennono n'enkola ey'Obwakabaka ey'okujjuza emmere mu mbiri za Kabaka. Olwaleero bannabusiro okuva mu ggombolola ya Ssaabagabo Nsangi be baleese ebirabo bino era Omulangira Daudi Chwa yabatikudde. Osiime bifuuke amakula ga Ssaabasajja olwaleero. Omulangira Daudi Chwa mu bubaka bwe yeebazizza Obuganda olw'okulaga omwoyo gwa Buganda ogutafa bwe boolesezza naddala mu kiseera Beene w'atabereddewo mu nsi ye. Era mbeebaza okusabira n'okusaasira Ssaabasajja Kabaka. Neebaza Obuganda olw'emirimu gye mukoze nga Ssaabasajja Kabaka taliiwo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mu ngeri y'emu, Omulangira Daudi Chwa asabye abantu ba Buganda okwegendereza enkozesa y'omutimbagano naddala eyo etali nnungamu. Tuli ku mulembe gwa tekinologiya ng'ensi yafuuka ekyalo kimu. Anti amawulire gatambula nnyo. Omuvubuka ow'omulembe guno asaana okutegekebwa amanye bwe yeeyambisa omutimbagano okwekulaakulanya. Wano Katikkiro w'ebyalo bya Kabaka Omukungu Moses Luutu akalaatidde abaami ba Kabaka okukuuma ekitiibwa kyabwe n'Obuganda bwe baweereza wakati nga bakola emirimu gyabwe. Alina essuubi lya kudda bukulaba nga bayise ti abaami gye tulye emmere, abaami wali abakyala wali, omwami wa Kabaka takyayinza kudduka kugenda kulayini. Ku kyalo okwo kuliko abakyala abayombi nga tebakyayinza kukunona kaakati, yangu omutuvumire kubanga bakulabira mu ngeri eyo. Omukungu Robert Ssewava akulira olubiri lw'Emmengo akalaatidde abantu ba Buganda okukulembeza ebiruubirirwa nga bakola emirimu gyabwe olwo bagifunemu. Oluusi omuntu agenda n'afa ku kyalo nga munene naye ogenda okulaba abantu abamu mu kifo ky'okukaaba, akaaba bw'agamba bannaye tenti, nina tenti, nina ebyuma. Ekizibu kize omuntu abafuddeko naye ono ye alabamu omuki omukisa. Tuteekwa okuba nga tulubirira ebintu binene. Omwami w'eggombolola ya Ssaabagabo Nsangi Matthias Katanwa akulembeddemu bannabusiro aweze okusigala ng'aweereza Obwakabaka awatali kubutiirira. Tujja kukuuma, tujja kutaasa era tujja kunyweza Nnamulondo nga tutuukiriza amakatala agatuweebwa ngaffe abaami n'abaweereza. Tubeere bumu nga tukolera Obuganda bwaffe buno sobole okudda ku ntikko. Hassan Kasagga, BBS Telefina, agesigika.